pourquoi? Tobuza okubuza kuliko okusoka yuvawo agawo ombuza ngani yigwani ombuzo labye mbuze tinkubuza agenda ga lwacho mbuza oyogara kunkuba sebungara mirunkube kwato mugugu kwata sebu kube kwato mukambo oli mukambo muzibu mala bisera nawe kandi nake nakukanga embuzi yasize nta ekyalo nga kyalumbiddwa emiswaswangule nga tulumbiddwa emisege gy'abantu ebintu bino kiweewo okuva lwe yatuuka lwe yakomawo ku kyalo kuno ebintu byonna kati bitambula kifuula nnenge ndaba feesi empya zisitegeera ebintu mu nnimiro babibbokkamala ebintu byonna bitambulira ku bikukuju sikyabitegeera simanyi mukuna akasajja omuntu agenda kukakolera ki ebintu byonna tebikyategeerekeka ababbi bafuusa ababbi ennimiro kati emwanyi tukuume enkuume nga tusula tuzikuuma kasooli banuula munuuli agavubuka gonna tegakyabuuza abantu tebakyayina mpisa wateekwa okubaawo ekikolebwa ono kiwawa yeetaga kulabula bulabuzi era ngenda munoonya ajja kungwako nje kino njagaza ki nze mvira mpiteo bade nkusagisa twala muli wazose kwekanga onjagaza olagawa eri wafe tochimainti nza kuma wanu tonda ba nze musajja gwenze ndeka ngende endako jeba nangu ine emyaka emeka Kina wenu linganga mwana mtu. Fesi kaya kabana batu. Mwuri denu. Iye. Chukwina kabiri ya kagunda. Yewa na guvira wa. Yeri. Wa meri. Yeri. Zende kangendi. Yewa na. Shia wikane kuzabu wa musinga ku. Marajabo, sika marajabo, sika marajabo, sika marajabo, a transformer, a transformer, ganacho, ganacho, jazz, jazz, maino, maino, transform, transform, tuewa, tuewa. Ekiba nkunganyisiza mpozi nga mmwe abaliwo ne bannammwe abalala bonna abali eyo mujja bagamba kubanga mmwe balondemu kimenke ye ayi ku mirimu emitongole naye kati mmwe mujja okutegeeza bannammwe bonna ki ekigenda mu maaso nga mbanjulira omukyala ono omukyala ono ono ye president adako ani president adako ono yagenda opateeka mu sente obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi ezigenda okukola enguudo mu bbanga n'ezigenda okujja ennyonyi okuyita wansi ekyomukisa omulungi president yona adako azze n'emikisa mingi ng'agenda kukyaza muno ba president ab'ensi ez'enjawulo agenda kuleeta president wa Bungereza gwe bayita chongoli alete president wa China gwe bayita David Beckham alete president wa Lhasa gwe bayita Makunale ku mulundi guno n'owa Bungereza gwe bayita Kawasaki ajja president wa Bungereza wa Amerika gwe bayita Kawasaki ajja
Mwengalo, engalo, mwage! Chiwewa! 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 Ara! Ono, ngabwe mbagendi ya gendo bate kamu, ebulimbo ne obulindo bwensimbi, abantu bogenda okutekamu obulimbo ne obulindo bwensimbi, bebano. Abalabo nabali munsiko omwo bajude bali mutu mu kutendekebwa okwamanyi ennyo kati bagenda bateka mu sente buli mwenna mugenda funa omusaala buli mutu yenna gwayagala mukyakale muli ennyama mweyagale muzine ntegeeza amazina muzine mwagala abakazi nga bwe mwagala naye mwete mweyagala omukazi ali aha, ogwe mukazi gwe. Bano banyoko. Oyo mwanyina mwe, wanyina mwe. Temumuddako naye tabaddako, taddibwako. Hake sikamara jabo. Sikamara jabo. Kale munyimbe. Ewa, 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 ewa. Yengali yuri anyiriti. Gwe. Onyirizo lusuku yon labo omunwe. Kale ulira. Tokeri okali olaba erinyiride. Ntiyo. Oli wanambolo linyiride nnyo. Nzenga tompanako. Miaka emeka gye mmaze nawe. Emiaka gye mmaze nawe tompanangako. Chokoli mukuwana toke. Neno wali simyeko nandujja. Nga nkulabiridde. Mazima kubulye mwami Sebata. Nabadde enveyo wa musawo. Nasanze omusajja. Ntiyo. Ayenze simmayi. Mhm. Nabadde nomuyitako. Nyabo. Mhm. Obeerawo. Mhm. Nyabo oli mukyalani. Kogwe. Omusajja natandika okumpaana ebigambo. Mhm. Ye ngonyirira. Ngoli kakazi kalungi. Kati naawe noteeka wa matu akuwaane. Nega kukunku mukago nna kubanga akuwaanyi kati olukyekye naddirira kati nze abakyala munsobera kati okuwaana obuwaanyi nakyo kikugattako ki bwakuwaana olwo n'oyeruka n'ogejja oba n'okkuta kyokka nowulira mwami Sebata emyaka gye mmaze naawe gwe tosobola wadde okumpaanako wadde okunsitulako saagala owe matuugo muntu yenna ku kkubo naddala nga kitonde kisajja olwo otandiikiriza kyokka kati mwami Sebata otandi si bye bwali ebyakiweebwa saakulabulako ku kiweebwa ng'omumpaanira kati n'oyo wuuyo kasita omukasajja ye n'omuwa amatu ekiddako gibamize kati okuwaana obuwaanyi saagala mwami Sebata kati otandise nze kasita otandika ebintu ebyo. Oyagala okuzannya filimu obuzannyo bw'oku TV nandi kikatemba dukambiro weewandiise nga na buli ky'ozannya kisasulibwawo omuyimbi omuteeyi akatandika naawe jangu tukuyambeko ku bwereere gwatwetaaze tukubire ku 0754150013 oba 0787109091 oba 0759-6666-16 ngambye 0754-150013 oba 0787-10-79-91 oba 0759-6666-16 biwagiddwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulaakulanye ekitone ekyo. Agamu kumanyi nembera na amanyi nga gonna kuba amanyi gange galabika gatandise okwesala kyokka nono mmeeya
Peya ya nsubizo okujja okuntendeka nfuna amaanyi. N'amaanyi gaye gakendeera. Naye omusajja alinga nnimba. Naye ayinza okuba yali anneegobako. Nga tayagala kuntende. Kuba yangamba mu bwangu agenda kujja ntendeke. Kyokka aluddeyo. Ebbanga ligenda ebbanga liyise. Mulinda simulaba. Nenda kola ntya. Kuba essubi libadde lineeyongedde nti agenda kujja annyongeremu neetaaga okwongeramu ku bukodyo mbeerenga wano nga nkuuma nga tewali asala nga tewakyali ampisaamu maaso. Adde nsuubira nti ayaa kuntendeka neeyongereko n'obusungu. N'obusungu bwange bubulamu neeyongera obusungu. Atendeke kale oba neeyongereko oba n'obuwanvu. Neeyongereko n'ebintu ebirala. Naye oba nga talimba ng'agenda kujja ntendeke. Nange sisita wange yantendedde omulenzi omulungi. Yangambye omulenzi mulungi. Bannange oba afaanana atya? Mpulira njagala mmulabeko. Ebbanga lye mmaze nga nnoonya omusajja. Bannange ne mmala nkimanya nti nno mulungi. Ngenda kumwegwanyiza, ngenda kumwagala, musinge nako. Kuba ekyamazima nange emyaka gigenderedde, sirina musajja, sirina wadde ankiinako, naye nangamba nti yalabye omulenzi omulungi mu kibira muno. Ha! Ne bannange singa nsooka okumulaba. Naye ebyo byonna nga biryawo, ebbanga lye tumaze mu kibira muno, nga sirabamu nga muuko muntu yenna yenna mulala okuleka ffe. Naye aa, era tasobola kubyogera nga teyamulabye. Bannange n'abeeramu, oyo wange. Mponye okudibira ku luggya n'okubeera ku luggya. Bannange ŋŋenda kumwesooka, olwo oluggya agenda lusigalako omu yekka. Vinka, wange. Kino kye ŋŋenda okulagirako. Kino kulagirako? Ŋŋenda kukola muno ekisolo, ebiwuku bye nnalabyeri okirabe. Bye walabyewo? Eno bagiyita nte gye ŋŋenda okukola. Yanakola nte? Naye, eri wali ebyewuunyisa. Ewa. Mu magambo forest. Sawe wali ekibira ekisajja ekyali kyagala okunkwata eyo mu ekyo ekibira. Ate olowooza nakirabye nako ekyo ekisajja? Kyo kyakututteyo nga waŋŋambye ogenda kugenda okiyiga. Kati ate oŋŋamba tewakiraba. Nasanzeeyo akawala akalungi. Nga kalungi? Akawala akalungi? Ne bannange, sikunenya kuba bakusazeeko bino ebiviiri. N'olaluka, wenna tokyategeereka, oli mulalu. Siri mulalu naawe. Leka nkukolere. Weekolere nte. Wabaddeyo ebibala, labayo, amatugunda. Kati andabanga mulalu. Kanjikola anaagisanga wano. Oba omwana ye mulalu, wabadde ya. Kati oli biki? Sirina kiŋŋamba, just omusana mungi. Guno omusana okimanyi nti nza gukendeeza ne ngukendeeza. Ngutoolako ne ngukendeeza. Kati gukendeeza? Anti yenza gukendeeza n'okugutoolako. Osobola ozibiriza n'olaba. Gulabite kye kyakuntamya olimba. Anti eyo ye ŋŋombo yammwe abavubuka ba wano ku Jamaica. Buli omu agamba olimba olimba. Mulinga abagamba nti mwakola oluyimba. Kikulu olimba nnyo naye nkubuulire. Okimanyi bebe yasazeeko enviiri. Kati mbu olwadde oseka? Obadde omanyi baseka batyo? Obadde omanyi nkaabo? Bwole weomwe omuseka. Ewaffe? Ewange. Mbadde njakuga bebe yasaze enviiri kati mbu simanyi agenda yiga kungufu. Simanyi oba kungufu. Ayagala kuba kungufu master. Kati obwo bwa master. Okimanyi nti nze yatandikawo wano kungufu master ku Jamaica. Era nze enviiri zange nazisalako. Nange nefuuka kapata. Kyagulabite? Bannange. Kati obadde okimanyi nti wano wetuli nsobola okufuusa netubulawo.
netulaga wawaka anti netudde waka omanyi nina yo omugenyi ate yandetaze nawo kukulaga ewo obe wapi ewange omanyi na zimba mansion omanyi na zimba mansion ewaka muli mutano kumukaga I think every saga, a gravitolim, a gravitolim, Nechitanda. Covid and Okovi. Tochimani Temolimotano Kumokaga. Baby, what's out of the mamma? Masiru, said baby. Don't mind you, Kuman, you are going to a little bit of your mamma. Now, quite try the mamma. Aha. Kuli kwa manyaga ngiye kuwa kirabu. Oredo tuse kati tukira yodala. Oyagala agamenti nzale tanze ntwale bilabe. Chuka na uchira uchimenya tukata mfako. Sekufako. Neulira. Nega likati gwe mumula. Nabadde o mama na asaga ambo fura afuno musajja. Kati nevu za musajja cha yinzo kuwasa. Era nja kufuna. Tosa akuntwala. Ewa. Kali kwe walu msaja kutine chala inzo kuwa ngaru wachi inzo mkaza nyirira buwati onyirira inza nyirira onyirira nae uweraba hai kwa yomba kutine chala simanyi kwa msaja ina kuwaga okuyomba kimuweko nari kuwaga lisanga manyi mkuwe bebe Mama ni mugamba kufumbize bebe. Nae nagendo kulaba nga bebe Jessica nyama. Naye musajja wa dembe kati gwe. Simanyi oyinza n'omutugira munju. Sisobola nzo musajja kasanko ila byenjagala. Chesingo okwagala nze. Chesingo okwagala. Nanjoleza na fumbira na ebyoka. Kati gwe okola ki? Ah ah nze nja ku okimanyi bulungi nnyo. Nze kulongera ko ngenda kubera meya. Maya inokoze ebintu ewakoba inofumba. Eh, mama chayagala mbufuno musajja mbuwe yongera amanyi. Yo. Atenko musajja kasuba tusala koza, kunjoleza bunika, kunjoleza bulega, kunfumbira kwala buliri. Ebyo singo okwagala. Ye singo okwagala kati gwe ngokola ki? Nzanti nze nimeya. Atenko oli mukazi. Abanno bamata. Tofula atwagenda kwagala. Ate wandi studde nogula wako nogutwala. Oye se soge na kunyamba. Ayi, sisobola kuyamba ko gwe wasitude ogulabo go gumutwalire nebirala jja biggambira. Neka ye mwana gwe timali yakukula. Ayi wakalira ba. Chimanyako obenageno mgambi era chengendo okukola kangenenda begula bite echo nino chimugamba chimanye bunambiro kubange eche chintu si chirungi obaba muwambiye nze simaina nange nebandi kajulia na mami ne kajanga pamfase chisasa ngamba nyamba eh mukazi wa tutofayo Kangene ngambe kula biti. Tomanya zizo fune chokola. Yo muntu obukulu okubula bwati. Kangene mulabe ndabe chenyo. Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica. Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican girl. Mbeleno. Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica, Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican guy. Mbeleno, Jamaica, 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 kuchalo che Jamaica, Jamaican town, I'm a Jamaican boy, Jamaican guy.
Oyagala okuzannya filimu obuzannyo bwa ku TV nandi kikatemba dukambiro we wandise nga na buli kyozannya kisasulibwawo omuyimbi omuteeyi akatandika naawe jangu tukuyambeko ku bwereere gwatwetaaze tukubire ku 0754150013 oba 0788109091 oba 0759969611 ngambye 0754150013 oba 0788109091 oba 0759969611 biwagidwa Tia Kingdom Services ne GVC jangu tukulakulanye ekitonecho.